Mwene gange zina Almas Rubin. Almas Rubin. Baulide kugwe mchala alimba. Iyo enzo mchala alimba. Ronald. Alimba alimumbira chisawazi. Mumbira sinu njinira nga agenda terira. Aliatia. Agenda terira nga we mkugambi. Alimbira niranga sinu njinira nga tali bulundi nyo siche jokugambi. Anti guatu seko munda. Solo tuhulira alimbira weti. Ayogira. Okuogira ayogira. Okulya alya naye nga yakyalya bulungi naye kuba talina apatayiti. Talina apatayiti. Akutegeera. Antegeera kuba buli muntu amujjukira kasita ogenda aba mumanyi. Alimpa nga tannasimbula yakugamba ko bigambo ki nga tannasimbula. Nga tannagenda kuba we gye yagenda akazi nga twagendayo fenna. Then nze ne ndwalamu ne nkomawo ewaka. Then ne nkomawo wadde balina kukomawo jjo. Sawa kumi ezemisana we babajjukizeeyo kyo gye badde balina okugenda kukola then basala lumu ne bagenda eryato lyaluddewo tuuka ku lukalu tebavudde ku lyato basaze nga bagenda kushu kati gumwakumi okwogera bigambo ki twakomye okwogera saawa musanvu ngagamba bayi saawa kumi agenda kubatuusa ewaka gye bigambo mwakomyeko kati saawa zino kiki mwetaaga mwenga mmwe mwenga mmwe abaliko alimpa tuwulidde alimpa obusobozi bw'eddwaliro bimuyinza wali wetaaga buyambi kyenyinza okugamba kyekisinga okusinga muyambe mu ngeri ki kubanga nza kwetaaga ebyokulya byakunywa kale nga ku musale gw'eddwaliro twawuliddeko babwadde kasente yamafini atwadde kasente era mwebaza amafini atwasiimye nze mukyalimpa saakwe bulungi kwebaza naye nga nakwebaza mu bantu ababaddewo nasiimye bambi tweyanza kyebatukoledde mumafini tewaliwo bayimbi balala bambi ne spice dala ne maneja loja mwebale kujja bambi batubereddewo bambi spice natuwa ku sente spice bambi twasiimye tweyanziza nnyo mwebale tubeererawo spice dala muvudde ku spice kuba wetumanyi abadde nga mukwano gwe bayimba oluyimba tewaliwo bayimbi balala aba tebannajja nga omanyi ne asani nduge yabataasiza owedda wali okuva onaku lwonna n'emisana abaddewo bigambo ki ebisembayo jasi ebigambo ebisembyo nze byenyinza obbagamba alimpa agenda teyira era agenda kuddamu abakuba omuziki temuggwamu maanyi abagamba mbu alimpa afudde alimpa mulamu ayogera bulungi era agenda kuddamu atere kubanga yamenyesa jasiti munene muno mukisambya eggumba nelifulumayo era agenda kuddamu atere kubanga ali muddu ateri muwake agenda kuddamu atere twawulidde amenyesa magulu abiri magulu abiri obagamba mugulu kumu kikere kimu bagamba batyo yatweyanzisa kale. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.